Senvumo Ismail. Chairman LC. na bibiri kyenda munana omusajja nafuna 157 ate balangira atagwo tutawadde twagala chairman tetumanyina chairman tatwesibako ffe kyalo twamuganye twe twalonze mulala ne evidence weeri Aladisi banaye tusaba mulirize ensonga zino twawa Isma akalulu obululu 3 plus nga tuwadde Isma Aladisi nabitaka banaye jangu tuyambe mama tuli bantu ba NRM tuli bakyala bakulu nga bwe tulaba mu myaka tuli mupata something naye tuli wano tulajjana kwa mwana ono ti mwana mutuuze atumanyi atutegeera misango gyaffe tusaba tubeere n'omuntu omutuuze wa kuno omwana wa kuno atumanyidde ennaku yaffe bwe tufiirwa atusuza bwe tufiirwa tulinnya naye takisi oba motoka ne tugenda ne tuziika kale tusaba batukkirize balangirire omuntu waffe bwe twalonda mu mazima atufuge mu bulungi nga si mu bubi bannaye tusaba bannamawulire abekikwatako bannaye ekintu kino Vayo musoke vayo jinja tetulina kyabusi kyetukutte naye tuli banaye tulina obulumi obulumi si bwa kibiina nti twagala NUP tetuli bantu ba NRM naye ekizibu kyaffe twalonda omuntu wa NUP olwokuba twali tumutegeera mwana mutuuze wa ku kyalo mwana akola ebbanga lyekubaye mutusonyiwe tetuli kwimbalagasa Swaibu Mulongo Swaibu 156 ate obululu twagenda otuuka ku ggombolola ng'obululu ate bwe baddiza wano so y'ensonga esinza ebigambo byange naye tusaba poliisi tusaba kubeera mu ddembe eddungi tewali akutte mayinja tewali agenda ffe tetuli ku kibiina ekyo tukiganye fe abamu tetuli ku kibiina naye tuli mukozi bwange temuddira mwana abadinyira mu musaayi muzibuzi Kau wekanya. Kaiza muvyo sivamu. Lunaku olwasooka nga omuntu gwe baawo okulemberamu okulonda ku kyalo mutuuze wa ku kyalo ate amanyikiddwa nga kada we NRM era akalulu akasooka n'abakyala kalimu vulugu era kalimu okubba
saidi ya NRM netwala obuwanguzi ate kano akozeeko akeero si era byebimu bye byabaddewo nga tebafudde kwani asinza abantu naye ng'abantu bavuddeyo bonna ne basalawo balonde chairman owaabwe bwe bamanyi Isima ne bamuwa obululu obwabadde obungi neyabaze bwamulemeredde okukola ki okuwaatula bwatyo n'akubira bakama be ne bajja ne basalako okulonda era okulonda kwonna essaawa y'okulangira we yali etuuse ab'amagye basalako emmeeza eyali erangibwako ebyokulonda era bwe bati obululu ne babukwata ne babusuula Kabangali ne omukulembeze waffe gwe twawa akalulu Isima naye bwati ne bamukwata ne bamutwaleka Kabangali gayo yenna yakuliramu akavuyo ako konna Katabira obuyinza bwamuvaako essaawa eyo naye n'alaba birabe naye ne bamuteekako Kabangali n'ekidduka kye ekya booda kye yalina bonna ne batwala ku Gombolola eyo gye balangirira omuntu gwe tukamanyi Pastor Bishop Hangington okuba omukulembeze nga bamulangirira na budde bwa kiro era okuva ku olwo tubanja buwanguzi bwaffe akalulu ne bakakola bwe kato ne bakatwala baleeta abantu bangi waliyo omwami bamuyita Mbale Hannington era ya pasita era yatwala na kifuma simanyi ye bishop bamutekako nga bishop naye omwami oyo newaffe eri enkonge abadde atwala sukaali n'ekiro nga bamukukusa ng'agula akalulu ntwali wano nga 28 Nkulwokuna ne tulonda bulungi omuntu waffe ne tulonda ani Isima n'afuna obululu 298 Mbale yafuna obululu 156 naye we bali wano ne batulimbalimba nti bagenda bulangirira wa echampisi ne batutwala echampisi bwe twatuka echampisi Mbale ne bamubuuza wafunye obululu bumeka n'agamba ye yafunye 298 ono ye yafunye obululu 156 kati ffe ekituleese wano tetwagala kukola kintu kyonna ffe twagala balangirira omuntu waffe yawangula ate yawangula ye Isima si ye Bishop Hannington Mbale kyokka kye twagala agamba bakoze eki bamusinze naye abawuzi b'obunyama ne bamugamba tokola ki tokkiriza n'ab'amagye bajja wano ne bakuba amasasi ne batwala obululu obwo n'empapula ne bagamba nti bajja bilangirira wa ku Gombolola twavaayo paka ssaawa 3 nga tebannalangirira ez'ekiro ne batugamba Isima afunye obululu 287 Mbale afunye 324 naye nga wano yafuna obululu 156 twabala emirundi n'emirundi so ebyo nabyo naffe tetubiriko twagala bawe Isima obuwanguzi bwe kuba yatubeererawo byonna yabimanyi twagala Isima kulinnya motoka genda kusiika wa ne mulinnya naye banaye nga muleka omuntu ng'oyo mulanda omuntu abeera mu Canada tuli mujjawa nga tufiiriddwa nga twagala tutango okukubira ku bintu byaffe tuli mujjawa nga tuleka omuntu awangalira Canada tuli mujja waffe mutabeera muno musajja Pasita Mulamba tabeera muno buli kaseera aba ali mu kutambula tuleka omwana muzaale w'oku kyalo tulonde omuntu omugwira ate ekyokugwira kibeeraawo naye singa mutuuze nti awangalira wano twandibadde tumulonda naye awangalira mu nsi ziri ndala si zino omwana oyo gwolaba lwaki tumwagala bwe tufiirwa abeerayo ku lumbe bwe tulinnya wano motoka kuba motoka tusinziira wano ku muzigiti tutuula naye ne tugenda mu lumbe ne tugenda ne tukaaba abantu ne tukomawo n'atusuza ne bwali mukubira 9 gwa kiro oba oliawo wuuno atuuse ng'ate abadde si chairman kati leero bw'anaabeera chairman anaabeera atya batuleke tulonde omuntu gwe twagala yafuna obululu 3+ olina afuna obululu 15 batuleke tulonde abantu be twagala mu butuufu oba olonda chairman olonda omuntu gw'oyagala okusinzira ku kyalo Isima atuweereddewo okuva nga bukyanga tujja kuno ettaka lyonna lyonna alimanyi omusajja munakenya twalonda chairman waffe twagala akalulu ekaba kakugirwamu kiba kyekyetaagisa eiza omukulu oli mwami Mbale ate yayogera ekituufu kuba naye wano yakiraba Pastor Mbale samani kalulu bezore a amo atandisi ajivini ba
side B erike mu kalulu be endi afara famani asi ezongiri amo ani tandisi te usu kalulu werero kinirare ya gani fazi madris kariba musubi Madrid ya akalulu berero bangara bodu chiamanta mani lerindi chiamani bani pera bale dosa sikinirare ba enera emore chiamani le bani pe nukura edi ma present ya isitia afata male niri itakin siba tatu ba nukuri pe elezinga enera empale ba tatu ba enera emore pe elezinga enera empale asisine bani mba duso diso bale ba enera emore era noni itakin siba bani lesa siri kini ocho fata twekala kasa tuli mu mirembe twogera ku kintu ky'amazima kya butuufu kya bulungi bonna bakomewo tuddemu tusimbe layini bannaye bannamawulire bukakasa layini kyeriko abantu abangi layini kyeriko abantu abatono era nze nsaba pulezidenti singa awulira kano akalulu yandikataddemu ebigere n'atusindikira abantu bajje bakakase kabeera na bululu 3+ ng'omuntu wa bululu 15 ne bagamba nti bwe balina olangirira fe tetuli ku kibiina naye tuli ku muntu mwana musaale wa ku kyalo bye bakozeeko tubiraba yeeyo y'ensonga yange abaana betuzadde bagenda kuggwera omu yefe abatwalayo abaana baffe yeyatutwalayo omusajja yafuna obululu 3 kale nafuna obululu 15 bamaliriza bamujja obujjanga mu tebalise na kulangirirwa balinze ki bamaze okulangirira bayo tebalangiridde bamujja obujjanga mu byamuka kugombolola 35 ate ne balangirira mulala Pastor Nixon Mbale so dwanira kalulu kange twagala buwagizi abantu abona bonna bemulaba kalulu kaffe twagala kukitinga kalulu kaffe akomukono loko council 1A zese bumo isima awangu obululu 35 kutaimu eyokunangirira ne bakuba amasasi bagenda ne balangirira abalala ani yalangirira yali Katabira Daniel kiterangirira wano bwamala okuwangula tebakkiriza londa yadde olukiiko kulonda executive bakuba amasasi bwemwatuuka kugombolola ne bagamba batya ne bateekawo mulala ne bateekawo Anington Mbale omaze okudibwemu omaze okuddukirako kuddamu kalulu ensonga enkulu esaawa zino oliira ku nsika ate wazizza musango wazizza musango ki okusinga n'abalala beekwesa eriyo nayo n'abasigaddeyo mbuuze kyalo ki wangi oli ludda wa nti oli ludda wa yes okay yeah let me try too. I talked to the RDC yesterday. Then she told me just to wait. Yes, they told me just to wait, and I was also waiting what is to happen. I tried to. Yes, just know everything has been okay since yesterday, but from now, nothing has happened. I waited.
I waited, but till now. Say what do you want me to do? Yes. Okay. Okay. Okay, let's just wait. Okay. Yeah. Eliau George William, returning officer wa Mukono district. Njagala kwebaza abalonzi baffe abatuuze ba Mukono okweyisa bulungi mu kulonda okwawedde jjo nga 2009 twazeemu okulonda obululu ku byalo 26 nga obululu buno bubadde we repeated these elections kubanga waliwo some kind of chaos or violence mu byalo ebyo era tutasobola okulonda obululu obwo nga 28 nga wekibadde nga program bwe yali. So ebyalo ebyo 26 byalonze jjo era buli kimu kyatambudde bulungi, tetunaba kufuna any petitions eva ku ebyalo ebyo 26 ebyalonze jjo. Era olw'eggulu awo twategezezaako nti mwali ebyalo 2 bye tutasobodde okugatta ku byalo 26 okulonda, era nabyo twetegese bajja kuddamu okulonda nga Saturday nejja eno. So kati wano ku office tuli kufuna petitions petition eziva mu kulonda kwabaddewo ku 28 era buli muntu ayita petition wano tuli kuba advisinga tufuna copy nga office otuyamba okunoonyereza kubanga electoral commission headed by the chairperson ba commissioners we balina okuwuliza zino ensonga zino ezikwatagana ne either okuddamu akalulu oba candidate awakanya ebiva mu kulonda nga abasinga basaba ti mu bululu baddemu, abalala bagamba ti mbu babakuba waliyo security biki ebyo nebikwatagana ebyo. So commission yeyina okuwuliriza ensonga ezo. So fenga office libalifalinga ewa commission wetufuna copy otuyamba okunoonyereza what exactly happened olunaku lw'okulonda, because tumanyi nti zino petitions zino oluvannyuma commission ejja kunbuuzaga returning officer owa Mukono okuddamu in regards to what happened ku lunaku lw'okulonda. Era ne kati tuli ku getting in touch with the presiding officers ne ba parish supervisors waffe aba parishes zino tutegeere kiki ekyabaawo ku byalo ebyo.